nange Anna Olukatamba akadde kano tuli wano mu bitundu by'emikono mu katundu mu kanyomero kaffe kano obuuza omukulembezeewo bwe tuyisikanira abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ne babeera nga banukula ebibuuzo ebeera bibabuuziddwa abalonzi baabwe nga bayita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo nga bino bikwata ku nsonga ezigenda maaso mu bitundu byabwe oboolyawo n'eggwanga lyonna okutwaliza wamu era olunaku olwaleero tulina omubaka w'ekitundu ky'e Buvuma omugave Robert Ndugwa Migadde agenda okubeera ng'atubuliramu ku nsonga ezitambula mu kitundu kye naddala ezifa mu lukiiko olukulu olw'eggwanga mu kiseera kino ng'ekisanja kyabwe ekya paliyamenti eno ey'ekkumi kisigaddeyo bbanga ttono okubeera nga kigwako aho nawe bwetukwaniriza ssebo kale ssebo ate era njagala okulamusa ku balabi ba BBS Telefine eyaffe nembakulisa n'omwaka oguyise nembagaliza na guno gwebeere gwa birungi byereere ona lwe bwogenda obutereevu ku nsonga omwaka gugwa ekisanja kyammwe kigwako kisigaddeko myezi mitono nnyo abalonzi bo ab'e Buvuma kiki kyoyinza okugamba nti mu bbanga lino ery'emyaka etaano gye bakuwadde kino osobodde okibatuusiza mu paliyamenti ekibeera nga kiguse ekisanja ekisooka ekisanja kikyaliko tekinaba kugwako ekisanja kino kigenda paka May 2021 mugumu kitegeeza nti wakyaliyo omwaka omulamba owaawo guno omwaka gwa byabululu naye nga okumalako paliyamenti oba ogudde oba okyaliwo naye okyalina paka May 2021 naye mu kutwaliza wamu nga abantu b'omu bizinga paliyamenti eno abasinga babadde bagirabira mu kwogera ku bikwekweto ebiri ku nnyanja so emyaka gino ena tegibadde myangu nnyo eri banabizinga era ndowooza gwe mulundi ogusoose paliyamenti okwabuka oba kitwandiise suspending paliyamenti okuyimirizibwa ku nsonga z'ebyobuvi mirundi ebiri mu myaka gino gino enanga n'ogukyasembyeyo wiikisinga bbiri oba ssatu emabega so ensonga z'ebyobuvubi zibadde nnyo mu paliyamenti reports nyingi ezireeteddwa naye nga kunnyonnyola so tetuyinza gamba nti wabaddewo enkyukakyuka mu bulamu bwabanabizinga so enkyukakyuka ebadde negative oba mu bubi nti oli emaato gayokebwa butimba bwayokebwa si lwakuba nti embeera eyo tugiwagira naye gavumenti obuvunaanyizibwa bwayo buli munayuganda okubeerako weemusindika nti gwekola guno gwekola guli nga abalunzi bayambibwa ne babawebwa ente munteekateeka ya NADS nga abalimi webaweebwa ensigo za kasooli ndokwa za mwanyi ebirala so n'abazinga twandi betusuubira nti ebintu byebandibadde bafuna so emirimu era tumalirizeeko n'omwaka guno gwennyini ogenda okumula nga tuli mu kukubagana paliyamenti yali eggalawo sipiika n'alagira amagye gave ku nnyanja kiri kitya akadekano amagye gyegali olw'ensonga nti owaawo paliyamenti yasalawo bwetyo naye obuyinza buli eri pulezidenti nti amagye ogenda ku mazzi paliyamenti of course yagasindika teyali minisita wa fisheries teyali prime minister naye yali president so n'olwekyo directive ya paliyamenti tekitegeeza nno teriiwo weeri naye asobola okiteeka mu nkola yekka aye pulezidenti naye nga tetunatuuka ku ekyo kyennyini nti paliyamenti okusalawo nti amagye gaveeyo waliwo paliyamenti byezze ng'esaba ebimu ku byo ng'esaba nti amagye gano gakyusibwenga nga bwe tulaba nga batwala amagye e Somalia newayita omwaka gumu oba ebiri ne gakomawo ne batwala ekibinja ekirala ekigendererwa nti abantu bano baleme kumanyiira nnyo kitundu kino bamanyiira abawasa bawasaayo abamu ne balanga okweyisa obubi abalala bakozesa by'omulimu ne batandika okufuna nsimbi abalala n'omulimu gwennyini baguyingira naffe tulinayo abayingiridde mu mulimu gw'obuvubi ate nga bajja kulwanyisa mubambi nolwekyo weesanga nti oba oli muguzi wa byennyanja ate nga wajja kulwanyisa mubambi onaasobola otya okugaana okugula obwennyanja obuto so kakati kyekigendwa ky'abantu abo so byetuzenga tusaba nti abantu bano bakyusibwenga ekyokubiri tusaba nti twetaga special program ey'abantu b'omubizinga
ekyokusanyuga nti abantu bakkirizibwa okukaliira ebyennyanja bituzenga tusaba nga ng'etteeka bwe ligamba abantu bakkirizibwa okuvubisa amalobo agakkirizibwa bamufuna mpola so ebyo bituzenga tusaba ku lw'obulungi mu bbanga lino lye bamaze waliwo ekikyuseeko kyoyinza okugamba nti okubeerawo kwabwe kulina kye kuyamba ennyanja oba ne fishing industry okugenda mu maaso ya mu kutwaliza awamu bwe tuba nga tutunulidde kya byennyanja kweyongera nga kye tutunulidde kyokka yes ebyennyanja byeyongeddeko kuba tubirabira mu nvuba y'abantu tyosanga ebitundu ebimu amaato gye gaamala nga abaavubanga omwaka abaavubanga emyezi ebiri kati basobola okuvuba maybe emyezi omukaaga so olabira nti abalina factory ebiri ezaali zikola kati twagenda mu factories 10 n'endala zaggulawo naye ekyo tekitegeeza nti obulamu bw'abantu bomubizinga bukoze eki bukyuse kuba ate n'ebbeeyi y'ebyennyanja naye ekoze eki naye ng'ate amafuta galinnye so byonna byonna bigendera wamu nti ebyennyanja biyinza okweyongera naye ate ng'amafuta nago geeyongedde ebbeeyi ese so ogenda okugattiriza nga kumpi mu bulamu bw'omuntu tewali nnyo kukyuse akasembayo eddakiika erimu esekendi zesigaddeyo tuzikozeseko ogendako ku byobufuzi akaseera ka byobufuzi ebivuba weebuzi neezizze mu byobufuzi ebivuma zikola zitya omuyaga weeguli wonna mu uganda kuba kyo ekiseera ekituufu eky'omuyaga okubeerawo naye abantu balina ebintu eby'enjawulo ebireetawo omuyaga ogwo kati ffe waffe mu bizinga bino byetulaba mu Kampala ewaffe tebinaba kubeerayo nnyo people power biki wewaawo abantu gye bali abavubuka ddala abavubuka gye bali omukisa ogukyaliwo nti bano bannaffe tubalanga ba people power naye nga tubamanyi nti BNRM so babadde nga batuwagira nga BNRM nga tubamanyi nti oyo abaomu n'omusanga nga ne kukakiiko k'NRM kwali naye nga n'omusanga ayambadde akakofiira so kati nga waliwo betaaga kutegeera butegezi tumanye bye baagala so si bakuba no bavudde mu kibiina tebali kyNRM naye waliwo ebibanyigiriza so ekintu ekikunyigiriza oyinza n'okwesanga omuntu nga yeegaanye mukadde we naye si lwakuba nti takimanyi nti era so weeguli naye tekiri nga bwe tulaba of course police tutambula ffe tukuba enkiiko kyere ya ate oyanziza oyo ye mubaka w'ebuvuma Robert Migadde abadde tuwayamuko ku nsonga ez'enjawulo ezitambula mu lukiiko olukulu lw'eggwanga ate n'ekitundu kye kyakiikirira eky'ebuvuma ekitundu ekirimu omulimu ogw'obuvubi nze Robert Nestwe Kayongo kakuze wa Annual Katamba akongereyo ne Gambozi kale webale nnyo Robert Nestwe Kayongo ate n'awalaba BBS telefayina kyokula kyamaanyi nnyonnyini ddala tuli mawulire Gambuze ne katuwumule mu katono nnyo zijewo obubaka buno ngendako mawo tweyongereyo tovaawo